Banonga bakulembeddwa mu Abakristu w'Eklezia eno Godfrey Kasoma, Ssentebe w'eggombolola y'e Katabi Ronald Kalima, Kone Ssentebe wa Kisoma Tia Lwanga Bwanika olunaku olw'eggulo bamenye ekikomera kino nga bagamba nti abakizimbako bakikola mu bukyamu kubanga lino si ttaka lyabwe wabula ttaka ly'Eklezia. Byonna bigende ku poliisi kubanga ye nannyini byo. Kubala Eklezia yeegamba nti byeyagala okukolera waawo si kusimbawo bikondo. Era byeyagala okukolerawo si kusaawo kikomera kati kitegeeza nti beerwanyeko okutereeza luggya lwabwe badde baera luki luggya nze bwe nkirabyemu. Bano bongerako nti ettaka ly'Eklezia zaali eka 3 mu 2 kyokka ne zijja nga zitundibwa mu ngeri etategeerekeka okutuusa bwe baasigazaawo eka 3 nga wano ekiragiro we kyayisibwa obutaddamu kubaako kintu kyonna kikolebwa ku eka zine 3 okutuusa ng'ebintu bimaze okuvaayo mu bulambulukufu bwabyo. Lakati ate we batunda bwe bazimba fetunaalinda ddi akidayosisi eve mu kooti tusooke tununule ekintu kyaffe. N'olwekyo abatuuze kye bakoze nze sibanenya. Baba badde bazimba ekikomera olulabye nga Abakristu batandise okimenya ne bakwatamu ebyabwe okwamuka ekifo kino. Ssentebe Matia Lwanga Bwanika ne banne olumaliriza okumenya ekikomera ne bagenda ku poliisi y'ekisubi okwogeramu n'atwala poliisi eno okulaba nga tewabaawo addamu kwonoona luggya lw'Eklezia naye ne batamusangayo. Ebikondo ebisiguddwayo ssaako n'amataffaali agamenyeddwa Abakristu bagatise ku mmotoka ne bagatwala ku poliisi y'ekisubi. Ate baba Krista yabakunganidde ku kanisa ya St. Stephen's Church ekitende mu kusaba okubadde okukuteekako abaana basobye mu 10 emikono. Okusaba kuno kulembeddwa mu mulabirizi wa Central Uganda eyawummula George Ssennabulya ng'ono yakiikiridde omulabirizi w'e Namirembe Wilberforce Kityo Luwalira. Mukobolira omulabirizi Ssennabulya yennyamidde olw'abantu abeefuula abakkiriza so nga we buziba be basinga okwenyigira mu bikolwa ebitali bya butuukirivu omuli okweraguza okwekwekerera bannaabwe n'ebirala. Mukekoleko research mutambule kyabadiko tumwemyezi mukaaga ng'alambula ennyumba ku nyumba ate na kalaze munaalaba. Ategezeza Abakristaayo nga bwe boolekedde ebiro eby'okulindirira amazaalibwa ga Mukama waffe era n'abategeeza ensonga enkulu eyamuleeta nga bw'eri y'okutabaganya Abakristaayo bonna. Oluvannyuma ataddeko abaana n'abantu abakulu emikono n'okubasembeza ku mmeze. Fibi Nabagereka ne Prem Huntington Katende bakusakidde eggulie lino ku Bukedde TV1.